Essomero lya Lubugumu Jamia High School lisangibwa ndeke mu kombola ya Makindye Ssaabagabo nga liri ku musingi gwa Busiraamu era nga lye limu ku ago agayambibwako gavumenti. Lirimu abayizi abasoba mu 1300 ab'enzikiriza zonna era ng'abasomesa n'abakozi abalikolamu bo bali 5-2 mu bbanga erikunukiriza emyaka 15 nga litandikiddwawo. Basobodde okulikuuma nga jjonjo, basimbye emiti, ebimuli n'omuddo ebirira bisobulungi era abayizi mu budde bwabwe obw'eddembe mu miti gino mwe bawummulira n'okusomera ebitabo byabwe. Abasomesa ku masomo amalala bagattako okusomesa abayizi okukuuma obutonde bw'ensi. So when you cut down the trees, the carbon dioxide that is supposed to be taken up will accumulate in the environment. It will cause a layer in the environment and then there will be what we call the greenhouse effect leading to global warming. Ng'oggyeko okulikuuma nga lya kiragala n'obutamansa kasasiro oli we basanze, abayizi beenyigidde mu buyiiya obw'enjawulo obw'okukozesa kasasiro gwe bakuŋŋaanya omuli obuveera, obucupa, obukutiya, ebipapula n'ebirala mwe bakola ebintu eby'omugaso. Muno mulimu ebitimbisibwa bye bakola mu bucupa n'obuveera bye bagamba nti ate omuntu asobola okugufuula omulimu omuva ensimbi ezimubeezaawo, nga kuno kuliko n'okulima enva endiirwa mu bucupa n'obuveera bye bafukirira buli ku makya n'olweggulo. Abayizi bannyonnyodde bye bayise mu kaweefube ono gwe bagambye nti bamwenyumirizaamu nnyo era beetegefu okumutwala maaso okutaasa obutonde. Njizeemu nti mu kifo ky'okukwata buno obucupa mbwokye, tulina abalambuzi mu Uganda banyumirwa nnyo ebintu eby'enjawulo. Ŋŋenda kukwata akacupa kange ke nnonze ku kkubo nkolemu ekimuli kino ekirungi bwe kiti, nkitunde funema akasente nsobole okwebeezaawo ng'omuwala. I've learned skills that even if I'm on a small piece of land, that small scale of land, I can grow these vegetables. Nze ng'omuntu ngeze n'enkizuula nti okugira climate nga ngira mu ssomero lyange lyokka lijja basi yokka eriganyulwamu, kubanga weŋŋanjamu essomero lyokka ng'ate society tefunyeemu bulungi bwakyo kijja kuba kibi. Ngezezzaako genda mu society yaffe gye mbeera nga nkuŋŋaanya obuveera bw'enjawulo, amacupa gonna nga sigookya, wabula nga nkozesa amagezi abasomesa ge bampa nti sokolamu craft. I can make this thing from the idea I've got. This is a flower. I made it from a bottle. Farida Ziribagwa ng'asomesa ebikwata ku butonde annyonnyodde engeri gye bakuttemu kaweefube ono. Twabasomesa ng'era bwe mutulabye mu klaasi ki kye bayita climate change, ne bakitegeera bulungi, ne tubajjirayo embeera engeri gye tuyinza okukyusaamu climate yaffe. Nkakasa nga bagipiikinze kubanga bo bennyini bakyagala, be baleeta ebirowoozo bino eby'enjawulo byetu bye mulaba wano. Ibrahim Nsobya amyuka akulira ebyensoma ku ssomero lino ategeezezza nti ensonga y'okuuma obutonde baali baagitandika dde era kaweefube wa Green Schools Initiative weyajjira baamwaniriza. Kaddaffe musobodde okulaba nti tutandise okusimba emiti twongere ku green waffe mu ssomero, era ne recently twatandise n'okusimba ebirime vegetables, nakyo mukyo twaga kwongeza ku butonde baffe, kulongera butonde baffe. Ate nga tusimba mu biveera, tukozesa ebintu ebitwetoolodde okukuuma obutonde bwaffe. Annyonnyodde engeri bwe bayambye okunnyikiza omulamwa guno mu bayizi. Era abaana benyini bebali mu nteekateeka y'okukola buli kimu, era support yonna yonna ejja kye batugamba kyonna kyonna abantu bateekamu okulaba ki bakuuma obutonde bwabwe. Adrian Bwani Kabale yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.